tena mpozo okusobola okubeera nga twongera okwataganira ddala obulungi ku NBS TV kwoli ne lunchtime sports update nate nga bulijjo ngenda kwogera ku Champions League ekikopo kya club empanguzi ku lukalu lwa Bulaya tugenda kutunulira ku gimu kweje mpira egiriyo ngenda kwogera ku lijje gwanga Uganda onakola leero nate alijide egenda kubeera nga ezanyibwa era nga najo tugenda kubeera nga tunulira ku gimu kweje mpira ekigenda okubeera nga kisanyibwa kale n'ogwe munange alaba wano ku NBS TV ndowooza nti nno teekateeka nate esimyo okusobola okuteesa kwebyo byonna ku 0-4-3-4-5-5 obaoliawo ne ku message ku 0-7-8-2-10-5 lusambu atano musatu benga tusobola kwiranga tukwatagana bulungi mugamba kimwe na mikono jange abagenda maso no club program yeno ya lunchtime sports update nate ngabulijo onakora lero lije gwanga Uganda edam nate okutojera buto eranga impaka zino za FUFA Super League team ezenjalo zikina kwiranga zisinkana neno njagala kusoka okutunira kujimu kweje mpira jikino kwiranga jizanyibwa njagala okusoka okutunira ku mpira wakati wa team emanyidwanga ya Proline gwegendo kwiranga echalira club emanyidwanga ya URA wali eri kusaidi yebuyikwe Yerugazi. Proline team emkwezo ezibadde ezamaanyi jukira bulungi nnyo nti juzi yagenda nechusa mko kumtendesi amanyidwa nga Abdullah Mbiru najiwa kutendesiwa team eno nga waliwo bingi bitasobola kupenanga bitambula bulungi na eno waliwo omutendesi omupya eyasobola okupenanga mudira mu bigere nga bwagenda maso n'okwelanga akuma omulimu guno amanyidwa nga Shafik Bisaso nayogeddeko ne Shafik Bisaso nantegeeza nga nate bwali omutefutefu okulaba nga asobola okuyamba team eno ya Proline mukana akaseera kayo akaruri kantino kala bikanga kazibo atera mpozi nokugeza ko kuchusa ebintu bingi bwetunulira team zino zombi URA ngetunkani team ya Proline URA omtendisi wayo isabirie alabikanga ali ku pressure era juzi bakama bamutera mune ku nsimbi ne basobola kweranga basuza team ene ya URA weekend yo nakulumukaga kompozi ne ku Sunday no nakorajo mu hotel bulaba ekyo na bakikoze olw'okuba nti baagala okulaba nga bafuba obubonero busatu butwalibwe olwaleero URA abawagizi ba ttiimu eno kusaidi ya Lugazi Compose ne mu Uganda yonna balowooza nti nno ttiimu yaabwe Giant kaakati yafuuka dda mu kiti nga Villa Express KCC ttiimu ezikyasinze okubeera nga zitwala ebikopo mu lijje gwanga kale nno baba tebayinza kubeera nga bagumiikiriza omutendesi nga Alexander Isabirye bwaba nga tasobodde kubeera nga bafunira points eziwera ddala kumpi asatu URA ekomezawo Augustine Nsumba Robert Sentongo bakomye mu timu eno ya URA ate kogata Oscar Agaba Mumakati wamu n'omusambi ne Asmani Arishe mu kisenge bebali mu timu eno eyabanafa aba URA ate nga mu ngeri yemu okusinza ku mutendesi Alex Isabirye agamye nti nno ajja kubeera nga ayongera n'okubeera nga yeeyambisa abavubuka nga Osama Faruk Kompozi n'abalala bangi kubanga URA bwe yali etandika yatandikira ku mulamwa gwa maanyi nnyo kale nno tulowooza nti nno n'essaawa ya leero erina okubeera nga ekyasobola okubeera nga eguliko nnyo okukakasa nti mbutuufu ebintu bisobola okubeera nga bitambulira ddala bulungi nnyo bwe yali etandika ebiseera ebyo ebadde ejja ekiikirira Uganda mu mpaka ez'enjawulo ku lukalu lwa Africa kakati ku lundi guno egenda kubeera nga egenda mu mpaka za CAF Cup naye nga ate tinatuukayo mulijjo erina okubeera nga eragako wakiri ku bisaanyizo naddala nga batunka ne ttiimu ya Proline FC Lukwago Charles Auskaya Abubakar Tabula Kero Okero Moses Mukisa Yusuf Captain Luima Richard Apro Razak Iwatu Kambugu Ismail Gifti Ali Gigi Anthony Bongole Edema Patrick Leki Bebasambi abasubira okubeera nga batandika omupiira kusaidia ttiimu ya Proline atenga Alex Mugabi Agaba Nicolas Senfu Karamuhat ate ne Rupida Urube Robert Wadwi William Kadogo ne Muhumuza Pade wamune Chidega Andrew bebagenda okubeera katebe akatiimu ya Proline Proline esubira okubeera nga esambisa system ya 442 Diamond era nga abasambi nga Makoba Dennis Bigala tebagenda kusamba mpira guno kubanga balina obuvune atenga Isaac Wally na EVV Edward na Mwanja Simon naye EVV Edward atenga abamu ku basambi abatiimu ya URA nabo abasobodde okubeera nga beetegeka okusinziira ku nteekateeka ya ttiimu eno goalkeeper Yasin Mugabi ali mu goole ya URA agenda kubeera nga akwatira ttiimu y'omupiira gwo ogwokubiri naye nga ate gwe gusoosa okubeera nga asinkana ttiimu mweyava ya Proline okusobola okubeera nga yegatta ku ttiimu eyabanaffe abaki aba URA kale nno tuyinza okulaba omupiira guno nga bwe guyinza okubeera naye nga gwo gwagatte ojja agenda kusaidi Yerugazi osobola okubeera nga mpozi ogulaba njagendako ku mpira omulala nateera oguliwo nga gwalijja gwanga Uganda ttiimu ya Bulubiriko mwegenda okubeera ng'ekyalira ttiimu ya Simba Sports Club Simba jjukira nti nno geegamu ku matiimu nate wano agagezezaako ennyo okulaba nga gakyusa ekintu kino eky'omupiira naddala nga ebitongole nga bwe tumanyi ebya gavumenti bingi ebitaddemu ssente Simba juzi teyasobola kusamba mpira mu liigi ebadde emaze ebbanga lya mpira ebiri nga tesamba kubanga ebadde yagenda okukiikirira Uganda mu mpaka ez'amagye emipiira egy'okwegezaamu naddala amagye agali wali agabadde wali ekigali mu Rwanda
Na ino, bwentunulira etimu, ya banafe, ababul bidiko, ya labi kange gezeza kukwerange chuse chintu chino, na dala ingeliji etesetesemu. Juzi, nabade njogira muna abamu kwa kunguwa timu ya bul bidiko, nga njagala kumanya chi, echiriwa na dala munteka teka timu ya we, nga bageza kukulaba nga bachusa. Ebintu kumanga zijukira, tulubase mbeo kusamba timu ya bul, ya Simba mpira ogwo timu ya Bull Bidiko ya guangula goli yali mukuziro omvubuka Daniel Muwanguzi mu mwaka 2011 yagena masino kupelanga teba goal ya Bull Bidiko wetu ni bakuba timu ya Simba kakati bagenda bombo era okusobola kupelanga basinkana timu ye nenga timu ya Bull Bidiko wengezeza ko kupelanga mfuna koko kunonyereza okwenjaulo omtendesi wa timu eno agezeza ko okwelanga ambulira ibintu bingi kisala akefa na ngamba ndi nate timu ye ajishubira okwelanga wangulo mpira gwa Simba kwecho era yensonga Rachi alesa abasambi okuli weki ya Salim iranga yono goalkeeper walomvuka Chibirige Jackson onono nga man of the match wabavubuka banina kuzino midfield ye nunje te kati agena kubiranga mutsa mchisenge kubanga ali utility magobe Hakim na yumu alimu team atiko Gasta Mayanja Abdul na wabibamu kubasambi abatimu ya Bulbidiko abalimu team Otongo William vukono ye timbo mjozi number 2 atiko Gasta Kato Hussein Hashim Sempala yalikomu express Gatako Masene Joshua ne IC Kukrespo captain wa timu eno wamune Kivumbi Martin wamune Maganda, ne Maganda Ali bebageno kwera nga basamba mu team eno ya Bulbidiko chetulinzo ukulaba results zikitambula zitana inga jukiranti Bulbidiko Ze samba mpira erange jimu kumpira jesembe okwerange samba juzi yagenda ne kuba timu ya Prolen goals 3-2 negende kuba Police goals 2-2 ati negende kuba timu ya Victors goals 3-0 negwa Done Water 0-0 ne bagwa Done Express 0-0 kaiji jimu kumpira jesembe yo erayo nsonga racho laba anti basambe mpira mukaga baina obonero 10 nakamu erange jimu ku team ezinzo kuba anti zuri kikambu tufu mbana obaba 5 abasoka mlije gwanga Uganda atenga bo abasimba abagenda okwerange basamba ne team eno jukira anti bobali mfo ebamu ku team ezisembe de dala ngina pointi musambu zoka mliji yegwanga na te mpozi ya Uganda ngamvude keyo njagala kutegeza nti era ompiro mulala okugenda kunyumira abantu gwe mpira gwa Police FC nayo egeza ako okulaba ngechusa omutindo gwayo juza wa denti ebintu byagitambulira bulungi bagenda juzi aba Vipers ni bajikupa goals ali 5 na 2 irando za ntino gwe mpira gubade gucha sinze mu goals nyingi mliji yegwanga ya fe ya Uganda aba Vipers bakuba timu ya Police goals 5-0 nenga ngatunulide timu ya Entebbe FC Entebbe nono eno mpya no mliji yegwanga ya Uganda ya Fufa Super League eranga bagezaako kulaba nga bakyusa ebintu bino bagezeeko ku mutindo gwabwe kimu kubisinga okunsanyusa ku team eyo ya Entebbe ndi omutendesi wa Franka Video Anyau agezaako kulaba nga ateriza timu ye ebirenge tukano mutindo nga yambigwako James Odochi atempozi ne basinya players okuli Idi Sebalata wamune Yusuf Chinene betuloza antino basobola okubira nga bakwatira ku timu eno babirenga bagiteeka ku mutindo dalo mutindo kale nogwe anasobola okubira nga wubulako oluvulu ekigere wali wangu kutomanya oja kubira nga ozula ki ekiri mu timu eno yabanafe abachi aba Police ngetunkani timu yabanafe aba Entebbe FC Mpiro mlala gwa Express FC kusaidieri e Masaka gugena kwerao ngabatu nkane timu ya Masaka LOC. Masaka LOC na yosebo si timu ya kuzanya na dalange kutusize Masaka hao. Ba etero kufuke timu nziwe. Laji uzo mvuka gubaita chambade yalimu timu ya nunate bateba magola hao. Na yolu vanyuma nasi galire ya dalamu timu yunga ageza kukulaba nga chuse mintu. Bago mtende sike fachisala ngabalo uzantino yalita kulabulunji kusobola kutukiza bigenura vya timu. Ila insungulwachi baita Beka Mboa. Agezeko kubate kama waka wao balawenga timu yawe. Esobolo kubila ngefuka timu ya Manyi ya Masaka LC. Neno nekusaidi Express FC juzi ndoza ntino chari chinene nyokusi tule mtima jaba sambi. Kompozi na wagizwe Express FC kubanga bagi na nebagwa drone timu ya KCC 00. Elando uza ntino umpiro gujuki natini Express ya kuba equalizer ageita mvuka wayo gubaita Frank Kalanda. Atenga nabala labanji bali mutimu eno bendo uza ntino baso vlo kuba kubinji biwa inzo kuberanga bakula che bachusa. Bulaba ingiri timu bavubuka banu bakalimu ndugwa mvuka bone bayingana abali mutimu eno wile mkavuma kalino bavubuka batu atenga baina kuli timu makati masao esubulu kupela ngeyambe Express FC kusubulu kufuna goal na ndaranga bagendo kutunga ni timu ya Masaka LOC kali no katulinde tulabe Express FC area fenyini ngeje inzo kupela ngeyekulamu na ndaranga wangulo mpira kusaidi yeri yaba nafe abe Masaka nenga na abe Masaka bajirinze bade nyukira kao numtene sibeu kamboa na tegeza anti timu ye na daluna korajo ya Suzibuwa Mhotel Brovard ya Masaka bageze kukulaba ngabete kila tekele mpira gunobrunji ngate wajitataganya musambi na umu na dala wa Masaka LOC Ngambude keyo onako lwalero mpira ndoza noti ogolu na kumulichi gwe mpira wakati wa Sports Club Villa gwe gendo kuchalira timu ya KCCFC. Mpira ogumnene
Ransonga di a team ya Sports Club Vira na yo siye team jo nyigira mutoke nti omalaga jitwala twala irando zantino abayinzo kwera abajulizi kwecho bebali wali juzi kumpira ogwaliwo team ya banafe aba Victoria University byagenda okuchalira abasajja bano abavira wali enachivubo Vira okukakanange bajeko akabonero kubanga bakuba equalizerao yali lukidwa obulungi wakati mutindo gomsai mto Fred Nkata akogata Steven Bengo atera mpozi ngogaseko ne senior player Hakim Boda Boda Magomba kale no mpira lero bagudam okwera nga baguzanya wakati wa Vira ni tunkani timu ya KCC nafunye ko kumukisa Vira ninjira bange samba KCC juzi mumpaka za Independence Cup yali na chivubo KCC atwali chikopo kino naye nga timu zomu zaite ziyungude chiliao kakati kumulundi guno bayungude e team zenyili nyinze tuloza ntino mbutufu ya galabone lusatu kumanga tuchimanyi tiliji webagi gena maso buli timu yalana okulaba nge sobolo kwimira mu kifo kitufu dala ekinzo okwera nga chiyamba timu yayo okusobola okubeerako kyeyinza okubeera ng'ekola ki nga ekola okusinziira ku bintu ng'ebigenda maaso n'okubeera nga bikola ki bitambula nate ensonga yonna okusobola okubeera ng'etambulira ddala bulungi nnyo omutendesi wa ttiimu eno Paul Nkate yasikira Mike Mutebi yali omutendesi wa ttiimu alooza nti nno asobola okubeera nga akyusa ebintu bingi nnyo naddala ku nteekateeka ya ttiimu eno ya Vira era nga mu kyokyo ky'okubeera nga bamusaayi muto baminsi Katende bakirabira Isaac abateeka mu makkati ate era mpozi kugattako ne Isaac Muleme eri mu left back kubanga Muleme alina okulaga ensi nti mutuufu alina left back nunje era na uli denti nao technical team ya cranes eroza ntino asobola kugenda ne ku team ye gwango kusobola kuyamba ko nadala wakati mu kuzimba ebitone ebipya ngatununya team ya chan bebamu kubavuka abatunulidwa pozi center back ayubu shali ta komye okuva mbuvune era ompira gwagenda okweranga asamba abavira baloza ntino gwino okubera ko ne game reading enunje kumanga agenda kusinga na babuka bali ba obibe mu team ya express fc ba odultone atenga bebagenda okweranga yagenda okweranga amulumba abamu kubo yaliko nabumbu namwaya akati ngabano babibu kavuma yaliko nabo mu kimu namwaya kale no aino kuberanga akola partnership ya back nunje okusobola okulaba nga team ya Sports Club Vira ajizimba okujisembeza maso na dalabo kibanga yetaga obonero satu wakati mu kigambo ekikwatagana n'ensike y'omuzannyo gw'omupiira bwetunuulira muko mu kutendekebwa okubaddewo wakati wa ttiimu eno ya Sports Club Vira wansi w'omutendesi Paul Nkata olabirira nti abavubuka nga Hamani Waswa balina okufuna enhamba mu ttiimu eno amaanyi ge balina mayitirivu ate nga ne creativity erabika nga etandise okubeera ng'ekola ki ezuulibwa mu ttiimu eyabanafu abaki aba Sports Club Vira wakati mu nteekateeka y'omupiira egenda maaso n'okubeera ng'ekola ki ebeerawo manyi bulungi nnyo nti Vira ng'egenda okutunka ne ttiimu ya KCC kusajja ya KCC nayo waliwo bingi ebiyinza okubeera nga bichuse jukira juzi KCC ya Gwadro baaji kubumpira ba timu ya Viper goza albirikwem hachitegeza nti ne mpira ebiri tena kwera ngefuna obone busatu tena wangula mu mpira bwe kibanga kya kwegattako gwa lunaku lwayo kiba kibinyo so pressure eri wansi omutendesi gwe bayita George Nsimbe era nga awulira bino bakama be bamazidde okubeera nga bamutuuza ne bamutegeeza nti ne mpira ebirula ena okubeera ng'okwate ku ogende so singa batakoze bulungi tomanya kiyinza okubeera nga kimuviirako obuzibu kyemmanyi kyalina okubeera ng'akyusizaamu naye ku bukodyo bwe wiiki gy'afunye okulaba ng'atereza ttiimu eno okusobola okutunkana ttiimu ya Vira kubanga bumanya bagizi ba KCC tebayinza kukiriza Vira kubakuba n'aba Vira bwe batwebatera okubeera so omupiira guno gubeerako pressure yamaanyi naddala nga bali e Lugogo omupiira ogusoose wakati wa Vira ne ttiimu ya KCC e Lugogo ndowooza nti nno buli omu abayinza okuba nga takkiriza kumujogera we naye nga basambi Brian Umon yakomyewo ku ttiimu eno era leero kwali ku Lugogo Butebe wakwatagana ne Odultone basobole okubeera nga bakola partnership enungi nga bayambibwako Brian Majwega mu system ya 433 ate nga makati waliwo omuvubuka gwe bayita Dorotone wakwatagana ne Alex Tuliraba ku gata ntege mu makati abaga system ya 433 atenga emabega waliyo Abib Kavuma eri mu left back atenga ne vice captain wa timu eno Osaka Mpima agenda kubera mu namba 2 mu center back Richard Malinga ne Fahad Kaoya bebagenda kubera nga bakwatagana atenga goalkeeper Jamal Salim Abdul abirenga asobola kubera nga yamba ku timu eno kyemanyi tino mpira guno kugenda kubera mpira munyuvunyo wakati wa timu zino zombe ebiri bolaba engeri ya timu zino zije zikola ki azisamba mu mpira mu byafaayo bingi ebibaddewo njijukira bulungi nnyo ntino baze basinkanira mu 1997 noza ntino yekyali momere birthday ya timu ya KCC vile yali ejudde bamba bazi Livingstone ngina basaminga Ibrahim Kizito gotwa itanga Kizito Mulema ngina basambi abogerera kudala bakabiddala baserwa daba Philip Obwinyi kati no vile yo Paul Mukatabala na abalala ba Adolf Bora ngejudde ba Edgar Watson mu makati kakati KCC negende janga yetaga kuwangula bwanguzi mpira Vira no yaye no nyaka droko ketu ale chikopo ekyo mwaka ogwo kakati KCC negiramba Beka Mbowa Baderick Muyanja abantu ba Muskawi Buffalo kakati negende kwata kwata au team ya Vira kukakana ngaba Jackson nga Jackson Muyanja omuku batebede team ya KCC gegenze ne wangule chikopo ekyo ali jo kuvolo paka na kati team zino zonna zibade tezera ba bulungi nyo so kati ndoza ntino binje bino kwera nga bikola chibi chukako wabadde opposite nembiranye badenga wao wakati mukuchusa chusa basaminga jime chirundu
Katonda bwe yava mu timu ya KCC nagenda mu Villa ebibyo nabyo bibadde bireeta mu kobuzibu president tenkanya etabadde nnungi wakati wa timu zino zombi nadala mu kawefo okulabanga na table team egezaako okulabanga ekyusa ekintu ekikwatagana n'ensiike y'omuzannyo gw'omupiira. Kale nno ninze oba tulinze ffenna okulaba ki ekigenda okubeerawo mu kisaawe Lugogo lunaku olwaleero buli omu agenda alaba omupiira wonawe guli bw'obanga owagira ttiimu yo buli kimu sobodde okubeera nga nkikutegeeza bulungi gwe munange alaba ku NBS TV. Message ku 0782M50753 ko tugenda okubeera nga tuyita mwena mugamba ki mikono gyaffe abali ewandegeya abali kusajja ejjinja nate owaakabi tumuleeta ku ejjinja eyo weekend ate era mpozi mu ngeri yemu njagala okutegeeza gwe munanga alabano ku NBS TV njagala okutegeeza nti bobola wa programu eno akirungi nnyo ate era nange mbyebaza nti mubali nyiwe ddala programu eno bingi bye musobodde okubeera nga mugifuula bw'otunuulira ku bintu ebyokusengekasenka kale bifuula programu eno namba M mu ggwanga Uganda kyendowooza nti kirungi si mbyamizannyo byokawabula na buli kimu kyonna ekigenda maaso n'okuweerezebwa ku mpewo ezama TV mu ggwanga Uganda. Neno nempaka z'ekikopo kya klabu empango zikulu ka Bulaaya olunaku lwaleero gye ziri manyi bulungi nti bangi balinze UEFA Champions League. Ekyo nno ekikopo kikopo kya maanyi lwa nsonga nti ettiimu nnyingi zaalivaana ebyafaayo ne zisaanuuka nga tezinawa kubeera nga ziwangula ekikopo okugeza nga Arsenal bw'otunuulira kati ennyimirira ya Arsenal nga bw'eyimiridde mu Champions League oyinza obutagira bakona ddala mu myaka etaano oba ekumi egikola ki egijja. Kale nno abawagizi ba Arsenal batini abanafuna sitamina oyo agisigala nga bakyesunga ekikopo kya klabu empanguzi ku lukalu lwaki wabula naye nga tugenze mu Champions League proper leero Arsenal the Gunners egenda kutunka ne ttiimu ya Schalke 04. Schalke 04 team yagenda juzi n'ekuba Arsenal. Kakati Arsenal nayo eino okubeera ng'erwana nnyo okulaba ng'esobola okuba ttiimu ya Schalke 04. Manga tukimanyi bulungi nnyo nti katono bawona omusanvu ku weekend aba Arsenal nga batunka ne Manchester United yabasajja ba Van Persie mpira wadde egolo gye yateeba agitutebesa right naye nga zirefuti eziwera yazikupa kale nno ndowooza nti nno goalkeeper Vito Manone yali w'amaanyi nnyo okuyamba ttiimu ya Arsenal obutayingira Champions League ng'eriko ebbala erya goolo etaano oba omukaago oba omusanvu oba omunaana oba ekkumi oba ekkumi n'ebbiri. Kakati mmanyi tivenga ku nsobi nnyingi ze yalaba ku mupiira gwa Manchester United kimumala bumazi okutunulamuko n'alaba nteekateeka kyempya oba ennungi ddala egasa Arsenal gy'asobola okubeera ng'ateeka okubanga ffenna twalaba ebituli bingi mu Arsenal naddala mu left back waliwo obuzibu kakati ate olwaleero basinkana ttiimu erimu basajja ba Jefferson Fafan akwata omupiira n'ayiteeyo mu left back ng'ekizungirizi kyendowooza nti Santos Andre ayinza okufunira ddala obuzibu obuyitirivu singa baba tebamuwadde briefing emala nakumukangavulamuko okusobola kubeera ng'asitula omutindo gwe. Baaka ya Arsenal yali panika ennyo ku mupiira gwa Manchester United ate nga basinkana abateebi abatali nnyo balungi kakati bagenda kusinkana Jean-Claude Suntila omu ku bavubuka abendowooza nti nno balungi nnyo mu kigambo ekikwatagana n'okunoonya obutimba aba ttiimu eno eyaki n'okunoonya obutimba mu ttiimu y'abanafu aba Schalke 04 era mmanyi nti nno kakati guno omupiira gegumu ku bipimo venga by'alina n'akasoomoozo akayitirivu kubanga tumanyi bulungi nti Premier League agezaako kwakinga up oba ajja asembera naye ate mu Champions League oba n'amuwandukulamu wano mu group stage ekintu ekyo kiyinza obutanyumira abawagizi ba Arsenal naddala abasinga okujerega ennyo Manchester United ne Man City season ewedde mu Champions League nti baviira mukachi mukabinja naye bayinamu ku basambi nga goalkeeper Lars Anstel, Benedict Huades, Uchito Atsuto Uchida onono mvuka ya kuba left back team eno atenga mulungi nye bisere bisinga yomu kuba defender basinga okulabika nnyo mu mpira gwa Schalke 04 Christian Fox omvuka ono muwanvu ne Joel Matipo mu Cameroon ba mi center back atenga Lewis Hautbay, Ibrahim Afarei, Gatako Jermaine Jones kogata na bavubuka abalala ngaluma naustida Jefferson Augustine Fafan niwamu Nicholas Jonah Antila be bavubuka abazibwe nnyo ennyo nabetegereza ku mpira juzi gwe bagenda wadde ttiimu ya Hoffenheim yabakubye goal 3-2 ku weekend nembutufu mpira gwali ku site ya Wilson Rhein-Neckar Arena eri mu kibuga Steinstein ttiimu ya Schalke yanoonya goal lwakuba nti Roberto Firmino yabakuba penalty owa ttiimu ya Hoffenheim naye nga mutuufu baasambira ddala bulungi so gwe agenda maaso n'okubeera ng'obanyuma gw'omanyi venga onaku olwaleero bingi by'asobodde okubeera nga aleeta naye nga squad ye tagikyusiza ku eyo yasamba omupiira gwe baasamba ne ttiimu yaki ya Manchester United kyendowooza nti nno ndowooza ayagala ekakate naye ng'omupiira guno ngenda kubeera nga mbabulira endowooza yange gye kujjako eyo katini kugimu ku egyo empiira egigenda maaso n'okubeera nga gikola ki gisambibwa. Mpozi omulala gwenja okubeera nga nyumya gwe mupiira ogwa ttiimu ya Real Madrid gwegenda okutunka ne ttiimu ya Borussia Dortmund gwe munange alaba wano ku NBS TV.
Borussia Dortmund team ya mai nenga ate ne Real Madrid ya mai nenga ekimu kubyo tiwaluwe mbiranye eriwo mu Champions League jono jukira nti wiki bili emabega na kutegeeza bulungi era fena twakitegeera bulungi abamu temwala abanze kumpi na laba naye nga abafunula omukisa ne mulaba ku mpira ogwo gwali wakati wa Borussia Dortmund ne team ya Real Madrid ka speed akaliwo ndoza wakalaba nga abazajja ba Madrid in fact bibaso okukuteeka mpira gwo ne baguteeka mu speed naye ata abasajja ba Borussia Dortmund ate speed yo ne bakolera bulungi nyo okukakana nga team ya Real Madrid tujirenge dao nge sudo obubonero usaidi yeri mugwangi lyachi ya German. Kakati guno mpira gwa gena kusamba si mpira gwa kuzanya kumanga ne Mourinho unakolwa jo wabade bagula wechi ekimu kubisawe bigenda kuyamba team ya Real Madrid okufuna insimbi mpitivo in fact che bagenda kutandi ko kutendikebwa mu HP ya Real Madrid baba de obuli omuye nani nanga wali nga babu uzanti Jose Mourinho mtenesi wa team yafe alili dawa na yeye Mourinho okubawa andikira no uyabogambye munsonyiwe nabadde netegeka okulaba nga nsinkana bulungi Borussia Dortmund njikuba mpira njite kakati kitegeeza nti olaba kumusubya Mourinho gumusubya n'emirimu emitongole gya inokola nga manager wa team okulabika ku kuzilonche ezenja uruna dalanga Real Madrid mwetaz kitegeeza nti team ya Real Madrid ompira guno ne Borussia Dortmund egweta agira dala ransonga nti Madrid defense yayo tena bakuterera bulungi